Otuuka e Bulaaya weegendereza abantu abakuze emyaka okutandikira ku myaka 6 okudda waggulu. Weegendereze okubanga balina ebintu bye bagamba n'ebibakolera. Kakati wano tugenza kusoma uliza bulungi. Oyinza osanga omukadde ku Bulaaya n'agamba munnange mutabani, munnange nnyamba, oba ngenderako ko wali ku supermarket. Omanyi ffe nti tulina maduuka, tulina supermarket e Bulaaya wonna. Ngenda onguliyayoko kasigala. Ebiseera ebisinga oyinza omusanga nze omu. Nali mulabye nako yagambako kyali wange amuwa omunwe gwa sigala ng'agugula emitwalo 300 age Uganda mu ssente ze Uganda n'amugamba nkwegayiridde gwe mpa buwi munwe gumu ne oba oyagalanyiza n'okuwa ddoola 10 naye omanyi lwaki namukadde oyo yali amwegayira omuwa sigala olw'ensonga abasabo baali tebamukkiriza kunywa sigala. Kati wubozze ku Bulaaya weegendereze nnyo bannamukadde. Oyinza osanga nnamukadde n'afuuka kyaliwo n'agamba mutabani omanyi ngenderako nguliyeyoko ku twenge nga baamugaana okunywa omwenge. Mwebali abo ng'ayina mu ssente ng'ayina obuzibu. Jjukira ekintu ekyasinze okunywebwa ku Bulaaya ye sigala. Awo ne tuddako ka kofi. Mwabe mwanyi nja kutuuka waawo mbabuulire ti mbwe mwanyi nakyo kintu kya muwendo nnyo tukwate mpola. Weegendereze nnyo. Okusanga abakadde ku Bulaaya ng'akutuma ogenda omugulize ebintu. Ebiseera ebisinga ebyo ebintu byakutuma ogenda omugulize. Baaba abimugaana abasawo. Singa bakizuula nga gwe abimugulizza. Myaka 10 sinakindi n'okuzza ewammwe.